Alright, a very good afternoon, good evening, mulimu tamu simtame nabatwagala bana Flashlight Channel Point Media Uganda omne Kai Wisdom Official. Lenange kwendi mu kizimbe tutali mbanji Crime Cartel fati ya hood n'abalabo na numana omulalo muyekanya matonto yatukulie fan yatukulie fan tusema batuli wani wanange simanyi yali badai no jigula kale so no lwensonge tubebaza olwokutwagala ate mbebaza all advice and comments amtero kutwa ku our channels every time omwana omulalo kwali mu kizimbe nga twakava in celebration of our independence since 1962 October 2021 emyaka 5 mwenda jiweze kawaja kusanga ina myaka emeka usimanyi tulebaza obote ayajiwanula ina jiza wansi najiwanika bina byali byobote oba Museveni yakakola ki ku flag nange simanyi Museveni yakatufuga emyaka 4 ejobutalimu Nkitegedde emyaka 4 ejobutalimu so n'olwensonga eyo tugala kwebuuza olunaku olwaleero Kai Wisdom kubanga emyaka 4 okay kale buuzo kamalizeeyo nti oluvannyuma lw'emyaka 4 tufunyemu n'ekibiina ekirimu Besigye nti kya red card oba ogenda kujiwani nange simanyi independence ya Uganda itegeeza kinga ne mujozi joyambadde tegikolera mu Uganda kujja kukalanga za Uganda nenga tezikolera mu Uganda kitegeeza kinamasage ine bannange which tuli musi kikachi are we independent in Uganda nze nairo akubanga kati nze omujozi gwenyambala kudo solo kiraba wana abantu bakirabe okulaba kuma twagalanye Uganda kaye olisamba namba 7 boli mu 7 kanjitereze sati bulungi soko some bigaye biliko kiriko Kai Wisdom mu 7 wansate mutabani w'omulalo mwe ayanywa amato mulimu amutali mazi olabi fe twagalanye Uganda tulooza anti yange ndi plane Uganda njagala naye njagala ya muti anti kyekyo alika kati ekyasigalo tugatta kulaga bano bachali ntino Uganda ekyatuli ku mutima era tujaga tetugenda jibalekera absolutely otegedde kubanga bo kye bafu tukola nti bajja kunyigiriza dokita wetamwe tetajja kukiriza ne kanso kembala museka amanyaga ngenze Kai Wisdom tabani omulalo yakula ku mato mutali mazine seriraka bulijjo mbajjukiza waliwo yangambi Wisdom yogera nnyo nti no twave lwengo eisingiro kitundu nze nkugambe je tuva kubwana abasajja bali mukutta abantu nsange family yange nga bagitemye ebijambia sisobola kugamba yo kitegedde gwe kyemba era be bamanyiko ba maokota kozi na Kampala neri je tusibuka nange sijja babuli yafu je twajja pe mbuganda nengere twasikyusa bino byogamba kabaka buganda nti wali gwa wendugwa no twakyusa tumala kugwa yasembayo kyovula buli ayingira kabaka wawano tukuyingira actually ne Kabalega yagamba legera ddala kyebadenzako nti omuntu yenna aleka omuntu okumanyira kabaka oba kyabazinga oba Kabalega owetolo yani omukama yo bonna omukama we bakabaka be tumanyi si bano abakoleddwa enale mu government be tumanyi omuntu yenna wayingiranga kabaka yekka omukama namuyingirira mumuyingire otegedde so mbagala nnyo mwebale kumpakira bwe ngamba nti no ndi mwana wa Ssaabasajja kabaka nga nawe oteekawo wo ndi mwana wa Kyabazinga this is the way we can bring back and I mean we celebrate our culture absolutely kubanga ogende Bulaaya osanga abazungu nga batwegomba kwa tulina culture bana abasajja abatufuga tebajja kutulesa culture zaffe so bagala nnyo bulijjo mbagamba nti namba yange oboyaga kunkubirako okumpa information njigaba era bakubiranga walato mnenyanga eri 070 49 439 nze Kai Wisdom that's the number 0701 49 40 39 sindika ko message eri ku WhatsApp Kai Wisdom bade ina kyengamba ngatunyumya gatugenda maso okay tuyanza Kai that's introduction from Kai Wisdom ano mye kat anyamata omutali mazi thank you so much for loving us tumwerabira okwagala gubaita byarugaba Williams omusajja omulwadde mugumuluma nenga I'm so happy there are people who called me last night and they said they have take care of him if time goes on era mukuyarugaba nefana byansindikide ng'omuntu nengamba sijabiteka ku media negugenga mungenda bikulaga the situation jaitam privately I will share with you but can if you receive them do not share them on WhatsApp on YouTube to show the public so mukubya rugaba mumke kusibe 0772 980 933 nedda ojisomye nnyo ijisoma mpola tuli ku mukuru bya 0772
980 933 Byarugaba Williams. Kindly mumukwire ku simu eyo anytime from next week ayinza okubanga zingu nenga ekituufu esaawa zose batubanjayo batwanje miliyoni nya mitwala 4 zezibulayo ne tugezezaako ekisoboka. Please, 4.8 is the balance. Tulabe nti mu ddwaliro wali avaayo nenga wetukutte wewe endoboozi ya Kai Wisdom lyamanyi mbadde nsaba Munnayuganda yenna ali eyo kambabuulira ekintu kimu osobola kigaana oba okikkiriza. W'osanga ng'omuwesitani avuddeyo n'ayogera ku bulumi bw'abantu okunyigirizibwa muwagire. Absolutely. Kubanga buli muwesitani avaayo bamukuba bamunenya famire zaffe zitugamba mwana gwe kikyoliko eri ewaffe kijegere tukuze batugamba kulonda kijegere nti ova ku kikofiira waggulu nodda buli omu tolonda kirala olonda yero. Bw'osanga omuwesitana yenna n'avaayo bannanga abayerekereza bingi kituufu nnyo bangi nze nkimanyi abawagira opposition naye batya okitegedde kati ffe nze wategeddeko nti baleese oluko lw'okunkwata baagala kukozesa kwabo abantu bagaa nti nabakosa simanyi nabavuma naye lwakuba babadde bankutaanawe kati ndi stede otegedde ndi stede kiri ekyabaddewo. So mbadde nsaba mukulu Byarugaba ne bw'obeera ng'oli Germany kubanga emigongo gisobola obutawonera wano n'ogamba naye omwami oyo temusobola mmuleeta wano n'otuyamba ne tukusindika ebidocumenti ne tulaba eddwaliro ne tulaba engeri gyatuukamu wa eyo ne tugula ya tiketi najja kubanga akola kyamaanyi. Wanu yaliko mu gavumenti amanyi mukulu Byarugaba asobola okugamba engeri yakabululu gye bakabba nange ne nkugamba abaganda bawano asobola okutya. Nze waliwo abaganda boogera wano ng'oyo Ssemujunganda ayogera ne nga waawo osegera. So tumuwagire wakusomera enamba n'obayo ne $10 $2 $10 muwagire bannange bannaye no twetaagira ddala obuyambi bwammwe kubanga okuyimirira wano si kyangu. Kivula mbeera wano ne ngamba bannayuganda mwenna we ngamba mamange Robina, mami Faith, mami Sophia Germany, mami Anne mwenna abafuuse mikwano gyange baganda bange Ronnie Makanika mwenna bannayuganda basasola nakwogera abali e Dubai abaliwa bwe muwuliranga Kai Wisdom ng'akwatiddwa muyimukiremu mangu. That is 1. 2 muboole abantu abo abaagala okuboola abantu abali mu kulwanira Uganda. Bw'aba omuntu n'avaayo ne bamukozesa naddala abaganda bawano nti akubye Wisdom mubaboole weziba show temuzigenda mubaboole mukole kyonna kyekisoboka okubaboola muboole buli muntu yenna kastori alumba nti alumba gundi. For example nze to me nakugamba olulala wano nti nze omuntu yalumba Haji Nadduli ne gwala lya gundi erina amabere g'amakutiya ne Kakoza Mutale Meja Kakoza Mutale fena twali tuli wano nga tetumanyi nti nno Haji Nadduli yali meja mmaje. Now nze Haji Nadduli waba ayogera ntumbwiza kubanga ebintu byakubuulira ani ate yandibimbuulidde yabi experience nga abinako obumanyi. Bw'owuliriza Jakana Nadduli mwami Jakana Nadduli counsel si lawyer is a lawyer nti mutabani wa Haji Nadduli gweta Jakana Nadduli counsel mulamba bw'ayogera tayogera bwogezi history naye amwogera to the extent nti n'ateekamu n'obumanyi. Nze mmanyi abantu bangi kankubuulire abasomye wano naye nga byasomye watuko binnyonnyola alinga wapiwano talinga oyo Jakana Nadduli. So I want to respect those people and I give them respect a lot. Waliwo omwami omuyita Paul Manyika abeera mu America nkwebaza yampadde yamata yampadde $10 n'angamba gisindike ku simu ya Haji Nadduli n'ekikola era nze njagala okwebaza n'abalabe yaŋŋambye naye ekisinga obukulu let us protect those people. Bw'owulira ekigudde ku Haji Nadduli tuveeyo kubanga singa teyali Haji Nadduli eno gavumenti eno ebeerabidde tebandiwangudde lutalo wano mu Luweero. Nice introduction. Thank you so much Mr. Wisdom Kayo mano omulaalo muye kabo ati anyamata omutali mazi. Do not forget in case enamba ya mukulu singa bateriiko olusaba mu ddwaliro. Don't hesitate. You can call me, you conference with us, I will connect with the family. Don't forget my number 0772 915165 077 9 5 5 Contact me
tujja kutusobaka eri mukuru bya Rugaba mbagala nnyo mwena abana Uganda we appreciate tujja kuba ne Haji Kabogoza asangibwa ebuyikwe awo yalombeddwa nyalombedeko ne mukuru bya Rugaba bone bannanka Haji Kabogoza abasiraamu abo kyensinga okumanya babeera nnyo n'eddagala lya haba erikola oba bakikola batya bamanya emirandira egyo bitya singa asobola otuyambaawo ne kati omugongo ogwo muzibu kusana ddiwa nze kyovola omukazi waazaala obanga basaze musaze temukkirizanga okusitula ebintu ebizitowa oyinza omukosa ntiga manye nakulya mu ddwaliro mama wange yalina eddwaliro nabatya nga si kiriniki nze newuunya wano e Kampala osanga lye bayita eddwaliro nga kalumu kamu eriyo ddwaliro kati ebisinga nabiyigira eyo kuba buli luumula nagenda mu ddwaliro lya mama wange nenjiga era nze bangi bye yazalisanga nga nze simanya kasora kawedde busola bwedda si bwe bwakakati ng'okuba ne kasora oba mugagga kati oli meja yali meja lugobe lwennabatya kizinga eyo nga yatuconnectinga n'ekyo nakyo kiri gye nabiyigira omukyala waaba azadde tomusituza bizitowa kati olaba olubuto olusolo kati omusajja waatuukira okulwala omugongo gusobola omuluma n'akaba n'amaziga but the issue ya Rugaba Jimina kafunako yafuna accident nga ina myaka 17 tolaba only 17 years kakati gukomyewo ya so tulina okulaba nti how atenga tumwetaaga akoma okumpeo anytime akoma anytime mutuyambe tumuyambe kati mukuru bya Rugaba mulaba beba Haji Nadduli bebo myaka wayogera Haji Nadduli wayogera mukuru bya Rugaba ne boogera bawa febye twogera amaanyi kubaga olane mukuru bya Rugaba abyogerako Haji Nadduli abyogerako kati nze byenjogera bifuna amaanyi kuba waliwa kwegamba otukiza ku rugero abaganda orugero agamba Rugamba nti emiti emito jigumize ekibira emirandira fefe bato biri ebiwatwa ebisagaze abakulu kati okugumiza bibogedde okumiremba omuvubuka oli waawuliriza Kai Wisdom nawulizako ku mukulu bya Rugaba nawulizako mukulu Nadduli all ages agamba naye omwana ono Wisdom kyayogera kituufu olaba Haji byayogeddeko so mbamolooza lwaki nzi musanyufu wendaba lawyer a very well distinguished person nga Jakana Nadduli nti bwayimirira bwati bino ebiyenje ebitujerega nti twogera lwa butasoma ki kati nfuna Jakana lawyer najja n'akikuba n'akunyonya amateeka kuba bo bakozesa omanyi bo babaweredde basomedde ku sente za State House kati tebamanyi bulumi kati ofuna Jakana n'abalumba kati ekintu nekikola so banaye muwagira buli muntu yenna ali mu struggle so wali operation y'okugezaako kwata waliwo n'omwana gwendabye abeera ku Facebook bambi mulabye nga babadde ate basule mu kazigo ng'agamba banne babadde bagera kunjola abaana aboogera twebereremu nze nabagamba nti nze mpagala President Museveni naye siri kidoli oba kidomola nze sola agenda kuba mupyo ngambe nonde mupi w'NRM omufu kati olaba Jakana asobola n'okundeeta okukuuma obululu bwe nkubuulira nenva e Kampala nga nze kukuuma bululu bwe kubanga how I wish nobeera mu parliament ng'olina mwoyo gaye abaana bamwagaliza parliament kugambye lyanti kyobola luli kyatukola bisinga yagira abana kadi anyway independent wati kati Jakana oba balinga bano ayogera n'ogamba kati Jakana oyo n'omufuna n'ajja ku parliament ng'ali olinawo Ssemujju parliament ekwata muliro kayekiriza tutandike kulembera y'obudde n'empisi yaffe Uganda tutandike program efuna ku lwaliro n'obudde we are going to spend 30 minutes to part one then we move part ezidako tujja zitandikako next time no problem but thank you so much for loving us really appreciate but do not forget to share and love and like our program bazweko ayabaddeko mu weekend nga chebase abambazu say things of that kind keep sharing all our programs all over the planet all over the globe so basaba mu bestede waliwo olukwe banoonya okunkwata balabye nti sina muwalambu wuuno gwe bajja kugamba Wisdom yakutte simanyi kati balina ango ze banoonyeza naye ndaba listed kaye byetugezako kwebuuza are we independent what Uganda no of course kati we are discussing in 3 areas politically socially economically physically spiritually are we independent about everything that's still borrowing it now China China ndoze eringanga Switzerland nalye Switzerland ne baleeta akantu mu box kakati guniranga we are going to vote
nemugamba mu voting amutanga bamuletedde akavote akalulu nga Switzerland tebafa nayo actually Switzerland obo mukulembeza amalako mwaka oba ebiri sijjukira nga tetulonako and they don't care why abatuuze balina sente mu nsawo China parliament ekungana obo mulundi gumu omwaka if I'm not mistaken gumu ndowooza oba ebiri oba gumu president ono aliko bayise teeka afuge I think paka oba wali for some ndoza balina kye bakyusa kwa luli ndoza zali terms biri bamuleka why ono president we China aliko erinnya ndyerabidde nodyerabira yaleeta enkola etya eriwa gye yaleeta enkola mu China yakwata aba China abali mu makomere China naga banayo kusiba aba China wano tekijja tugasa tusibira mba engineer ne bani na bargaininga na negotiatinga na nesiza third world country nga Africa nga Uganda manyanga mu Africa nga Uganda soro kukiriza aba China nga milioni namba ne bajja muno gora aba China bonna abasoka mu Africa bali abakozi b'engudo biti abasinga bali basibe nabagama nedda webatu akusali okusibe emyaka 12 ate nga wali engineer tugende Uganda tuzimbira oluguudo nenga wetuba tulina kusasula mitwalo 10 tugenda kusasula 3 oba 2 okusasula government nawe tulome kufiirwa bw'okolayo emyaka nga 3 oba 5 kiwenezo kiwedde kati one oba oyize baba bayambye mu China okubeerawo nga tebakusoba ki kyovula aba China abasinga balemera mu Africa ng'ebyonerezo byabikoze ki biweddeyo kati abakulembeze ng'abo aba China abateesa ebiteeso nga bigasa bannansi be baba total independent otegere kyengamba nti omusajja oyo president alikewo China abadde mu lutalo lwe economy nga economy ya America egenda esebengera neza abangereza neza abani narwana nnyo China right now China yesinga okukola enguudo ze bata steel roads no Silk roads otuno oluguudo lwa Silk road aba China bazimba omusajja atadde amaanyi mu infrastructure nti kati China ba bilioni abangi ne ba milioni tobala nateka platform etya munasi we China gwayagala bwagaze okuba omwavu neno okola kabalagala basolo mu marketinga n'omuguza mu area yo n'ogaggawala beyagaliza kati oyo mwami bukyajja mbukulembeze ndoza akafugo b'emyaka 10 oyo naye akyusiza China ekibuuzo Uganda bukyefuna independence 1962 kuba kulembeze abakafuga Uganda oba bali mwendo oba 9 yes they are 9 ono yasinze ofuga emyaka emingi divide by 9 ku myaka 5 mu mwenda yakafuga ke emyaka nga 3 mu meka mu mukaga asatu ku myaka 5 mu mwenda ye yakafuga ka 3 mu meka mu mukaga bali omunana bafugide ko myaka kitegeeza bali bafuze yo gumu 5 emeka mwenda kitegeeza Uganda weri bweba eri kunkulakulana ya waggulu tuina kwebaza ono asinze gifuga emyaka emingi ono tubahabula kubanga akyaliko Uganda weri bwebe ine ebiganye tuina kunenyeza ono twabula kubanga tukuwabula za nalero kubanga yasinze okufuga Uganda emyaka emingi 36 wagifugidde ng'entalo z'okuwamba zaali zaggwawo ate zigenda koma mu Africa lwansonga abakulembeze ba Africa bajja ebintu bajja mu butayiga zigenda komawo ebyokuwamba government za Africa zigenda komawo kati yagenza okufuga nga biri ebyokuwamba byaggwawo ne European African Union nekola n'amateeka agayamba bano abakulembeze okuba mu buyinza now nsobola okwogera ebintu bingi ku independence nenjagala okwogera ebintu ebigasa abantu social issues now bw'otunulira Uganda amasanyalaze ge Uganda unity emu gye baleetaawo esobola okugwera mu 10 mu Uganda naye nga ogenda ku mmeme basobola okugamba ya 6 naye nga balimba woba oyagala okigezaako genda wali ogule mu mutwalo gumu bakuwa unity 11 mutwalo ogu omugumu omuda naye Kenya mu mutwalo gwe Uganda guno basobola kuwa unity 3 nenga Uganda yeguza amasanyalaze Kenya Uganda eguza amasanyalaze Rwanda Rwanda amasanyalaze ga sente ntono kati wuliriza I want to use that example to justify what I want to say mbuuza ekibuuzo
Yenne yateesa amasannyalaze ga Uganda okuba expensive. Ombuuza yali ayagala kutuza mu busibe buli obw'abafuzi b'amatwale oba a confirming we are not yet independent. Kyebayita independence okubanga mwafuna independence olina okuba independent politically titulonda ne kuno okubba bw'oba oyagala okumanya Uganda nti babba akalulu genda olaba akamyufu KNRM Bobby akaluko omuwala wa Kuteesa ne Sodo katuyamba ne kajjayo ebyama buli omu ng'alaga munne engeri gye yabbye oba oyagala kumanya nti bano Uganda babba obululu genda onoonya akalulu KNRM akakamyufu muwala wa Sam Kuteesa ne Sodo bonna baavaayo ne balaga munne buli omu engeri gyabbyemu obululu era Sodo munnaye musajja nnyo yamala n'akivaamu kitegeeza Uganda wali okubba obululu nti ye nti aha bw'ogamba nti twefuga ng'abazungu baali baatwesibako bwesibikale nga batufuukisa mukono gw'amaanyi okimanyi ne ku mulembe guno tulina abakulembeze nga lwakuba be balina ssente n'emmundu batwesibyeko kubanga balina ssente n'emmundu nga bafaanana abazungu kati okukuba kwefuga politically no baba tufuga kati politically solo gamba twefuga 30% kubanga baddira ne balekayo ebifo ebimu ne babaleka ne mulya ebisinga obungi ne bakabba era bajukiza abatuze nti bwe tugamba nti okwefuga politically tulinamu security tulinamu democracy kati gwe ogamba independence va ku zino stories awana ez'amalwa ze banyumya omanyiri weeru Uganda nawulidde olinga annyonnyola Uganda mu 60 twatufulumya amatabwe gati kati fulumya bwe tuti ebyo mbu GDP ya Uganda yali bweti GDP kati eri bweti Ugasiya GDP my ass wemba sola gifuna mu nsawo yange tengasa what are you talking about the GDP economically totally independent kakati wategedde tosobola kuŋŋamba oli yabadde ku TV naga mbu per capita income ya baba $1 mmeka per capita income osegedde baddira ssente zonna ez'ensi income per individual ne bazigabanyaamu ez'ensi ne bazigabanyaamu abantu b'ensi eyo ne bagamba nti buli Uganda ayina omutwalo gwa $1 naye is it real? ani akyogedde naye udabala ku TV zaabwe zino zebeekola zebabeerewo kuno basinikirawo ku ebinnyo tosobola kugamba Munnayuganda okujja ng'omukudaalira nti per capita income ya Uganda eri sente bwezi za $1 Bannayuganda tubayitako e Kampala nga buli omwaka aba bagenda ku maduuka ago ne batula ku street naye nga bonna bagamba what can we do kaye kankuba kyokulabika ekyewuunya era mbadde nsaba Crime Katero oyo mpoze kendere kyembadde nsaba kiri nti okimanyi nti it's only Uganda whereby Ugandan currency tekola mu nsi ziri endala naye ate ziri ensi endala ewafano zikola okweka kyokulabirako US dollar tekola mu Uganda ekola oli aleta dola ye nakugulako ebintu niyoza okwata emitwalo gya Uganda gikola kintu eri tekisoboka independent kati tekisoboka why nti for example tukoze East African passport njagala geza bino abantu besobola otegeera bazukuke passport zaffe za East Africa wabula bw'ogenda ku embassy passport wadde zifaanagana kaseberako wano oba akifuna Uganda kubeerako Uganda eya Kenya agula kubeerako Kenya eya Kenya bagiwa ekitiibwa okusinga eya Uganda nyoba lwaki anti lwa nsonga muli babbi mwe kati kyobola nagamba president no si owaliwo omusajja siri wenaalemu the president Museveni namwagira era mwagala nnyo ne famire ye abamu si bonna naye ate uva kuli okuwagira okwaliwo okuba kati tulina option omwana waabeera awo ku mulembe guno ng'asomye aba n'option either y'okutunda chips oba okugenda Dubai okukola kasita omulimu gugaane Uganda kyeŋŋamba option kati tuli twali tugobera munaye tunaakola tutya ono ewaffe munaku waffe ebyo bikyaliwo nga waliwo essuubi ly'emagere nange magere nayo anti kenkugambye kati ekyo kimu ekyokubiri anti kati kino kyenkugamba dokita luli president Museveni yali atutwala akagudde ffenna tugoberera bakuba engalo nga naye omala ozikubodde wakanoga naye mubutuufu omusajja byatugaye kololo binaakola naye nga tolina kyakkola kati tulina essuubi lyemagere nti watabigola wemagere ajja bikola ate kkiriza gaana
Towers Investments bakuleetedde gaggawala ne Kaitunsi project anti gwe atalina ttaka obasasula miliyoni 2 n'ekitundu ne bakufunira eka y'ettaka liiza emyaka 7 ne mukola endagaano mu mannya go ne nannyini ttaka olwo ne bakusimbirako ate emiti ne bagirabira okumala omwaka mulamba emyaka 3 egisooka n'ofuna miliyoni 10 ku 15 n'emyaka emirala 3 miliyoni 10 ku 15 liizi yegenda okugwako emyaka 7 ng'ofunye miliyoni 2 ku 3 gw'ayina ettaka wonna w'oliina otusasula miliyoni 1.2 ne tukusimbirako emiti ne tugirabira okumala omwaka mulamba gw'ayagala ettaka ery'okupangisa n'ery'okugula erya faamu tugayina. Corruption. Government ya President Museveni yesinze okuba the most corrupt government bicha Uganda ebeerawo. Okumanya abadde corrupt nesinga ne y'abazungu. Kubanga abazungu baalinga batwalayo ebyobugagga balekangayo bye bazimbirako Uganda bano babba ne babba ne gwanika ne bimalawo bwe bati teoli bamuwa ogendo guro bugali bwero si one nabanga taguze wadde ruwaji n'olu abazungu tebakikola awi independent no twakyusa bukyusa kala tibali baali bazungu ne tuleeta entulege engine entulege zirya bono buwavu bwe buti entulege zawa ne Uganda zirya inti omuntu bamwadde billions of money gura obugali bwa LC taguze wadde ruwaji ate tebamusibye kubanga balina omusiba bakojjabe batata kati ery'eggwanga liba lyafa ne munasaba emirundi 10 mbutwe baza Katonda breakfast mbimanyi prayer breakfast ebyo musigaze bannaddiini abataswala nga baswaza buswaza kati eggwanga tosobola kuŋŋamba nti for example nti minister goba omukyala goba agamba ebo ya UBC eyagamba atunda embuzi bitya goba agamba court nti corrupt ate gwokedde n'olondo bwa minister tuba tukyali awo tuli wafunyo kyenkugamba minister ya health tubadde n'embuzi bwa covid tugiwadde sente suka trillioni 5 tetugulanga ddagala n'eri kati sente ziriwa tetumanyi kati ebyo tobinkwatiramu kati bwoba omubuuza independence n'abalabe bonna bali ekololo nze kati kankule nowompa emiliyoni ngende kololo mbuntuule bwe nti sisobola kwa nsobola okulwala nenjanjabirwa miliyoni 5 lwaki ebigambo byogera byonna binyiiza n'abasabira bonna banyiiza n'omukolo gusobola okunyiiza kati gwokimanyi nti nno omuntu eyassa bbendera ya Uganda bulijjo baleeta mufunga bamufunyamu ssente ng'omusajja eyassa eyayambusa manyanga bbendera ya Uganda yali sergeant abeera yiri eri nenga bunaku waliwo yaleeta omufu bafuna sente waliwo yaleeta omufu achaliwo mulamu ateta olinga omusajja mulamu naye nga waliwo wa government yaleeta omufu ng'ate kigenderere kati ojja kusanga government ya Uganda oli omusajja yassa bbendera nga bamuwayo akasiimo biliyoni ng'egi naye nga waliwo yagirya kati omutuufu bamuzudde n'agamba noganze bunaku munnayimba tunuyamba ewuunya nanyumya sitole ye nengeri gyafunamu bbendera nayo bamutwala entebe ne bamugana otuula yagikwata ekiro kiramba naye oli omufu yabuze kati bamubbiramu oli omufu gwe baleeta nga kiringa kye nagamba bwe baleeta Ekoni omuyimbi omufu eri ewa Jenosale naye nga amulese waali tebamukutte ensi eno kankubule tetukyalina bano abasajja tetulina kitubabanja why nti nowokaaba n'okola otya tebakyaswala buswazi baswaza ekyokubiri kwegamba waliwo omuntu gwolabanga musezi omuntu afuuka omusezi nga muddugavu nga akabina kabi nga kiki ne watambula obwerere kegamba he loses nothing absolutely omuntu aluza nothing alina kyaluzinga bibano nga bafatia nti ajja kujja bambeerera kaana kali ku university kegamba fatia ne bamukwata nga abadde musezi asobola n'okukaaba ne waliwo abasajja bakwata nga abadde basezi nga bo bennyini taswajja kuswala nnyo eno gavumenti yafuuka yaki y'abasezi kino nkikkiriza n'olwensonga eyo nga tukyaliko ekyo era tuba tukyali basezi kati waliwo n'awandiise wulira ono kyagambye my children will grow up knowing Uganda was under colonial rule up to 2035 but she left and ekyo kisembayo kansooka nkireke and then corona came ntegedde toyinawo ŋŋamba nze kankubule ne mmala nkwata omwana wange nga twakwanga muto ne waba muganda wange n'amala agenda ekkololo mukyawa tajjamu nakujja wange why bakola mikolo nanti kulwembera y'obudde bakola mikolo bati twetaaga twabe ebibiina bino mangu tuve bakola bati ku n'ogikomera tulijjongerako independence ya America
etuuka buli mu America n'agula bendera n'agiwanika balina okwagala kw'ensi yaabwe. Ffe bana basajja twabawa time fe independence we yatuukanga twafulumanga abweru bamama baffe bani ng'olabo enkyukakyuka right now bakakabukasi bantu kugenda corona era singa tebabaddewo corona covid nga si yaliwo wandebe bawa sente mutwalo gumugumu ebiri kulinya bus ogende koroba ebyo byebiraga nti no government abantu bagitawa anti tuli under colonial rule bazungu bagenda ne tufuna abaddugavu egundi abaddugavu input barrier tebakuta bisokomi omuntu alya n'alya ne sente z'abalwadde basirimu abamubi omuntu alya n'alya sente z'eddagala beba abasana eno beiro evireko kubano anti klabayo beiro nedda tebagireetera abo abatubba be bagireeta beiro baagala kukwata politician bakukwata n'omala emyaka egi ng'owoza anti emyaka egi ng'oli ku rimandi bajja kati Bob Wine singa ali luzira kubanga omulamuzi tasobola muwa beiro etteeka bwe ligamba kali kano katekalekeka tugenda kakumya wano ebibiina ebyegasse bitegeeza ki no kakati no problem tugenda bana tupapa naye tujja kudda mutu wa preamble kye tugenda okuba ntwogerako wekyejja ebibiina okwegatta Besigye agenda approving abantu nti one omanyi omuntu wakola ennyo ensobi situuka ne zibanga ensobi ze ziri okwetonda kwe kuli meaningless singa oba oyagala fati yoyo n'omukosa leero neweetonda n'enkya neweetonda nga buli lunaku omukosa kati naye nga buli omukosa weetonda kutuuka okwetondako ne kufuuka meaningless Besigye akoze ensobi ze nnyingi kati ate wanaakola eno tujja kumanya ng'okwetondako tekukyagasa tosobola kuba Besigye ng'ogamba oli mukugu mu byobufuzi n'oleeta abantu nga bano mukwaku omulala bani bwe yaleese sebantamira okunta ono lukwaku kati labayo lukwaku soko muleke mukwaku na whatever alesa Lukyamuzi sawa yonna afa akankana tasobola nakulya bweru si wano naleeta omulala simeba mitani lukwago naye yasayiniza bita lukwago kati nawe let me tell you something era lukwago kyovola asobola obutadda kuba meeya tosobola kuleeta abantu nga gwe Besigye noleeta abantu nga boolese nabo kukola bakiyita bata front boolese nabo kukola ebya front ku bonna tekuli ali mu parliament tekuli ayina mukulembeze mu parliament okwegatta okwo kwandibadde kukola amakulu singa Nuupu akwegasseeko naye nooba Bob Wine n'olaba omusajja Besigye gwoyogera naye ng'alese Erias Lukwago Ken Lukyamuzi atambula akankana mwenyewe Ken Lukyamuzi nakimugamba namusaba kwabani nemuga Ken Lukyamuzi mulamu bwange wanyiza ekintu kimu malaria bw'ogenda South Africa ewaffe nze newenzigulawo Dirisa Bwenti neneebaka teri nsiri kubanga baagifuuyira DT ensi yonna baali bajja mu Uganda okufuuyira Lukyamuzi oba kampuni zamuwa sente simanyi Lukyamuzi n'alwana mu parliament nti tebafuuyira Uganda mbwere eddagala ligenda kutta abannayuganda n'ebirime naye nga DDT something kyova olaba wano e Uganda malaria twandibadde tukyafa malaria singa teyali Lukyamuzi twali tuzze nga bagenda kukkiriza tufuuyire manyiiko abantu abamu abali mu gavumenti abalina eddagala eryo balifuuyirayo bati ku bikomera byabwe buli mwezi afuuyira bwati nga naye talina nsiri neegi talina wadde kubanga mugaye South Africa ensi nnene bagifuuyira teri nsiri kyenjaga okugamba kiri bwesti weegasse kati naye oyo Ken Lukyamuzi fe abamu yatunyiiza dda Besigye right now lwakwata kisobola abantu abamu bagamba negwoza dda kubira engoma n'okola ki nozina n'obibyamu singa nali nsobola this time nga nze Besigye nandipayinze visit ewa Bob Wine kwanza sira nko Besigye nga zewa Bob Wine mumpabule oba ndi mistaken Bob Wine kati yayina akati gwe Besigye ova mu Western region ne Lukunjiri mpulya baba wangula y'ebifo ono omusajja new breed yazze awangudde Eastern region togiwangulanga mukyalireko emagere muwayemu Besigye singa yazze wa Bobby namuga omanyi Bobby
nze kampite ku ground goyita waggulu kubanga Bobi Wine yalaba Besigye nga yalambula obutale nga yekalakaasa tewali kyagguka baleeta batya gasi na masasi kati Bobi Wine tasobola kuplayinga eyo card kwa President Museveni okwata ku buyinza bwe akuba tia gas boy paka mulapitira train kati Besigye solution gyalese enfu kati okwegatta kwa kuno komito kwebina si kwegatta kwa bino manche bachita okwegatta kwa obugorogosi kozo oina encyclopedia yiyo okwegatta kwa badikula kuko nalabyo obugorogosi kwa kakati Besigye yajidde mu kiwudu tolabyo obugorogosi goleto kenu kyamuzalibwa Elias Lukwago ense kimanyi if it wasn't Bob singa teyali Bob singa simeya kubulira Bobi Wine ya playinga okulonda kwa Kampala ngagala Elias Lukwago ajje naye indirectly yalagira ba Namboze bane bajjanga ku TV okuwagira Elias Lukwago naddira kadi najimaka milioni najiwoli omukazi nga amanyire omukazi ajja kugwa ebyo nanga abikola omanyi ku protecting Elias Lukwago kubanga yatasawa kuvaayo bukorokoro kuwagira Elias Lukwago ina kadi ya FDC era ajja kubagana ne constitution yaabwe ya NUP kati si tosobola kwegatta oba bakita batya kwegatta kati Elias gundi oyo Besigye nalabyo obugorogosi ku TV nengo obugorogosi bumanye uwandika mwatu no signinga obugorogosi obugorogosi nalabya gorogosi tukusange bamuzuchi anti kati tosobola kuleeta abantu tibaze signinga mbutukoze front where to do what front page over ono President Museveni tunamwegendereza omanye omukadde bwotogira asolo genda naawe the kick of the dying horse kati wogamba nti olese Ken Williams abe ku front Ken Williams yaduseko nekweka mayuni nanti ejo ita last kick of the dying horse kati tosobola kuleta Ken Williams mbwaze wali ku front naye azze ku lwanzi omuntu watukira kwekweka mayuni kitegeeza aba he has run out of option kwa mayuni abantu baba kulaba yaddukanga agaba abantu okwekalakasa wakuba masasa aga nayingira mayuni vu nabera mpaka ungezi nabukulira netumula popopo ngayogera Sunday the day dukora day sunkuba ba sunkuba ba yekoro ba digude ebyo nanti not put your yogeni gama the last kick of the dying horse bwe batefudde nawe ekutuka yokka kati tulina jireke kutuka yokka kubanga abantu bano nze banayina kugamba nchiddamu bannayuganda bajja kuba bakitegedde Uganda empya twetaaga musayi mpya kubanga abasajja abakadde tubagezezaako appetite gye balina ligundi General Muhoozi Muhoozi nawe mutamira butamizi ntuna bogerako bawasuubi nti omusajja ajja tajja bagoba kubanga ebyaddala Bobi Wine omulaba Bobi Wine genda omulabeko abadde ne ba enemy naye n'abasembeza Bobi Wine tasobola kulya wano n'atayita Muhoozi of course kiri nti ate tamuwa kifo ate si okugira amata abere musunda amata kugagenda no namuga nyambaako ku kino tosobola kuŋŋamba ku experience Muhoozi gy'alina kuba kati Bobi Wine amutundira bwati naga this guy can help me here because Muhoozi alazeeko kyasobola nze nali musabira ministry alage ku bantu ne batagimuwa nyate ne beating and enaku zino nti waluka resignation very soon that is resigning anti waliwo ekiriwo gomanye ekiri mu first eyo ekiri eyo gomanye ekiriyo muri biwulya goroza laki baagala okukwata Wizido Twins of Tasukano nako lwaleero nga batubategeezeza nti tugenda koma wiiki ejja tunyonyola abantu kubanga bannayuganda tulina obbamanyisa nti one Uganda nsi yaffe bino otobimanya esolofuuka Kongo ffe twewaayo ne tujja ne tukugambye bye tukugambye lwa nsonga londa make investment n'oba ozimba nnyumba n'oba olina business gy'okola gy'omanyi nti neeyegenda ku protectinga ku myaka gino emitono egisigaddeyo kubanga nze nzikiriza Uganda is going to be better very better nga bano abasajja bavuddewo era nze nasaba President Museveni however much ngejje mwagala the best thing he can do for Uganda is not to appear on the ballot paper ya 2026 bona nalaba President Museveni ngali ku ballot paper ya 2026 wallahi billahi talai ejja kuba the end of him not of Uganda
Uganda tagisobola. Why? Kati because room ya muhozi okwogera ne bana abantu abaliwo ba politician egena kuba kataliwo. Because this time twandibadde katula muhozi nga wagendako ku magere wakola batya banyumyamu kwegamanga government tutia ndala kubanga ebyeddala biri nti kiriza Ghana akalwa akali free and fair. Bobi Wine abakuba bakirata man's down okuva mambuka paka Maserengeta Western region ogiraba. Bobi nayingirawo ne mukazi woyo si alinga queen wa Bungereza oyo mukazi mulungi enali wa Uganda manyanga oyo Babi ebyokogera bina ekitundu kyabwe kimanyi obunaku n'obwavu buli mu Western region abumanyi omuyitawa Bobi kivuga fa amanya twagakyusiza tumita Babi. Yes kubanga tutebereza otyanga omwana gwazaala ku kyalo nga banne be yakula nabo batambula badda nyuma yagenda mu maaso bali mu kwelisa keeki yagenda mu maaso gutukiraba gwiraba Bobi Wine be yakula nabo ono dokita n'oli munne kati beerisa keeki kyobere kwelisa keeki kuyina kikongere Uganda. So man is down. Akaluwa ne kaba free and fair. Abakuba n'abakwata n'ebinanka n'ebinyigata oyo mwana gwomanyi muzibu nnyo. Ate ayina ekintu kyakoze bannayuganda tebakiraba. Bobi Wine akulaze nga tanajja mu government buli muganda we yenna ne dance vibes asembayo ayina amaka. Tugenda kutandikira next week if all goes well by God's grace. We love you so much for loving us. Yo manye nyumba ya Eddie yawesola okufuuka gundi ame command tobalabula oyo Bobi ali mu kusetinga government ye weneba aja kudira nyumba ya Eddie yawe egena kuba gundi ame council nga wetula kubanga musajja yi hotel state house magere banjo manning health kubanga zino ministers za health ziraba zona zipangisa kayatola abasajja tebabimanya bamukwa ate kati Katonda nga akoze ekintu okiraba nga kijja n'otekayo face yo bagirinnya enkyukakyuka jja mu Uganda bono jimira mboti ogenda kulaba abantu abagenda okufa okwetta okola kinga why Katonda kasaragira bwatu no yimira maaso ge ng'owakanya gosoro kwakanya mukoko kubutaita ogenda kuyita tosamwa kati Bobi Wine mukoko atoli omuzibu Nanti guy tajigaliga today azali manga kwa mkulembezi avadanga his excellence he has to be there. So for that reason do not forget to share and love K-Wisdom official flashlight channel Uganda Awamneko Point Media. We shall start from there, but don't forget to call Mr. Byarugaba's number, which is 0772915165. And in case his phone is off, you can contact Kai, you can contact me. We shall deliver the message for the Lord and the good of the nation. We love you so much. Keep sharing us and keep loving us. God bless you. See you next time. Bye bye.